tubulina wakirewa obukugu tubulina emyaka giyinza okuba nga gikubuzaabuza giringa emito naye nga ebitendo sebo bingi. Mbadde mukulembeze wa Top Brigade okumala emyaka 10. Mbadde mukulembeze wa National Youth Activist mu Uganda okumala emyaka 10. Kakati experience yeetagisa yeriwa ne mu kalulu akawedde era nali presidential candidate. Protests and the strikes is one of our best approaches in dealing with impunity. Obusibira mu bwa tujja busimbire kuli ku street na buli wantu wonna ne mu byenfuna. One of the wars we want to first win is the war on social media. I want you, we are in a speed and accelerated generation. Ladies and gentlemen, everything you have been tweeting and doesn't add value on a nation, stop it. Let us start tweeting. Let us start WhatsApping and TikToking. RPP, RPP, oh yeah, RPP, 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 power, RPP, power, RPP, power, RPP, RPP, power, RPP, power, RPP, power, RPP. Revolutionary People's Party tezze kulwanyisa gavumenti wabula ezze okukola ebyo ebiremeredde oba ebiremye gavumenti okutuusaako engalo. So tukunga abavubuka bonna mu Uganda ne mawanga amalala abali wabweru naye nga muli bannayuganda ng'era mulina omwoyo gw'ensi yammwe Uganda, mujje twegatire wamu mu Revolutionary People's Party tusobole okuleetawo enkyukakyuka. Abazadde basabidde